Omulunja ndaba nze Chiven Zos okuva mu Fohow International. Olwaleero ngenda kutangaza ku nsonga esusu obungi ensangi zino mu bakyala, ensonga y'ebizimba. Ebizimba mu nnabaana. Tugenda tunuulira ebizimba mu nnabaana ki ekibireeta. Omuntu ategeera atya nti alina ebizimba. Bubonero ki obulaga nti nnina ebizimba? Kakati ebizimba mu nnabaana Omuzungu abiyita tumors oba masses ezidivopinga munda wa nnabaana oba wabweru wa nnabaana. Omuntu ategeera atya nti alina ebizimba? Atandika kulwawo mu nsonga zaffe ez'ekikyala, atandika okuvaamu omusaayi mungi bw'aba ng'agenze mu nsonga ekikyala, atandika okubuukabuuka ensonga z'ekikyala, atandika okulumizibwa omugongo, abamu bazimba n'ebigere kubanga ebizimba biri bwe biba nga bigezze binyigiriza ensigo. West ezimu ne zibeera nga tezifuluma, so n'atandika okuzimba ebigere oba wano wansi w'amaaso. Ako kamu kabonero akalaga nti omuntu alina ebizimba. Abamu atandika okuvaamu fluids nga zikyuse kala kubanga fluids zaffe zirina okubeera nga za white. So zisobola okukyusa kala ne zibeera nga za yellow nga zirimu olusaayisaayi. So bw'oba nga olina akamu ku bubonero obwo bwe njogeddeko, wandiba ng'olina ebizimba. Ki ekireeta ebizimba? Ebizimba bino bireetebwa omugejo. Omukyala bw'aba nga akuze ate n'alwawo okuzaala, n'abaana etuuka ekiseera n'eyagala okufominga abaana baayo. Ne wabaawo cells nga zimultiplyinga faster okusinga nannyinizo. Kati katugeze ensangi zino, ogenda kusanga omwana myaka 14, myaka 15 ku 17 ayina naye ebizimba. Kitegeeza cells z'omubiri gwe zikula okusinga ye. Kati cells ze bwe ziba nga zikula ye, zitandika okufuminga tumors munda mu ye, so ne bibeera ebizimba. So omuntu bw'aba nga agejje nnyo kye bayita obesity, naye asobola okufuna ebizimba. Omuntu bw'aba nga teyegatta, era abakyala ensangi zino tubakutiriza, bw'oba ng'olina omwami wegatte at least emirundi ng'ennaku 5 mu wiiki, kubanga okwegatta kuli kuyambako n'abaanayo okubeera soft oba okugonda. Enkwaso z'omwami zireetera n'abaana okugonda n'okufulumya ku bumu ku bukyafu during sex. Obanga bwoba nga mwegasse, amazzi gali g'ofulumya gafulumyamu cells ezimu embi ezandibadde muli munda ne zitandika okuzimba ne zifoominga masses ne bifuuka bizimba. So omuntu bw'oba ng'oli mufumbo oba bw'oba nga toli mufumbo naye ng'olina boyfriend oba girlfriend, mwegatte mweyambe, kubanga okwegatta kuyamba omukyala ate kuyamba naawe omwami okwewala ekirwadde nga prostate cancer. Omukyala kimuyamba obutafuna bizimba kubanga amazzi gali gaba ganaaza ku nnabaana, nabaana ne talowooza okufoominga abaana baayo. So bw'oba ng'olina ekimu ku bubonero obwo, wandiduse n'ojja ku Fohow ne tukukebera ne tukakasa nti oba olina ebizimba oba tobirina. Fohow tusangibwa ku Standard Chartered Bank opposite Mutasa Kafero, William Street.